protect our president. We are ready. I don't want to be misquoted by the media, but we can kill for the president. Okuvuganya kubwa president mawanga gano aga Africa na daro muri abafuzi abayisanga ensoro ba dictator gwangendo kuvuganya oyino kumanya bino wamanga ngatona bana kulowoza kukumuwangula mujambu yinza oyino kumanya nti waliwo kufa ne magenda kuta munzitachi eyetamanyidwa mawanga aga Africa omuli abakulembeze abayisanga ensoro ngatebali na kusalia bukulembeze wabula bafuzi baleteda mawanga ga Africa okusigala emabega atebo ne basigalanga bagamba nti bannansi ba mawanga ago sibe kugamba sibe bakozi nenga atobuzibo buvudde kubbo omululu omulugube obulyake n'obutemu obubbi n'ebiringa ebyo njagala kutegeeza nti Bobi Wine wano mu ggwanga Uganda yakavuganya ekisanja kimu ku ntebe nnene n'ebyayisemu botandiko bibala oyinza owunga omutwe Bobi Wine bamwegezezzaamu omutta emirundi egitaka wansi wa kkumi wabula waliwo gye tumanyiiko n'egyo gye tutamanyiiko gyasimattuka abatemu bangi betulabyeko nga bamu bamulondoola mu kampeyini z'abatambuza ez'enjawulo okugereza waliwo omwami gwe nkuleetedde abadde amulondoola ennaku zino mu ntambula zonna z'abadde nazo era nga twafunye ebimukwatako ebitonotono tugenda kubanga tubitegeera mu ngeri emu ne kampeyini ziri ez'emabega waliwo obutambi bwe nkuleetedde abaali baagala omumiza omusu kale nno omuntu yenna ng'eggwanga limwagala okukyusa obukulembeze yeetaaga nnyo essaala Bobi Wine wano mu kiseera waali okuvuganya General Museveni amazima yeetaaga essaala essaala ziri mulinekeraawo zimusabira ng'amaanyi gamuweddeko naye mu kiseera kino nga mukyamuwanise yeetaaga essaala kuba essaawa yonna atambulira mu kufa baganda bange Frank Gashumba yayabiza ebyama bya PLU Frank Gashumba naye oboolyawo wadde muvandume bw'ateegendereza ebintu biyinza okubeera ebirala amyuka RDC ow'emitiyana emmotoka ye bajokeza nsonga ki eyokesezza emmotoka ze ogenda kubeera ng'obitegeera omukulu Abedi Bwanika tannaba kuzikiza ku Bobi Wine avudiyo n'agamba nti Bobi Wine ekyo kya buswavu okukwata abantu n'obeetikka ng'obatwala e Masaka singa obadde osobola wandiba addressingidde mu kibuga Kampala gye wabajje n'ebirala bingi byonna tugenda kubanga tubitunuulira mbanirizaako buli omu gy'asinziira okubeera ng'atugoberera abali emitala w'amayanja omukutu oli ku DPTV Uganda and of course yenze Sajime abeera okubanga mbatusaako ebintu eby'enjawulo neebaza buli ssekinnoomu agoberera omukutu guno weebale nnyo weebalire ddala njagala kubeera nga ntandikirawo buterevu nnyo njagala kutandika n'eggulire lino oba n'akatambi kano ke omusajja oyo gw'olabe mu katambi ako vaku abadde ayogera ne waliwo w'ebigaalubindi abadde emabega we oyo omusajja w'ebigaalubindi oyo gw'ogenda maaso n'okuba ng'olaba omusajja oyo y'omu ku bantu abazze balondoola His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okujja emirundi egiwerako oba kulaala ez'enjawulo ne tubadde nga tetutwala budde kunoonya musajja ono yaani njagala olaba akatambi kano akalala nakoba olyawo osobole okubeera ng'otegeera ne bye tugenda okwogerako kakasa naye ate nga ndi kikumi ku kikumi shuwa ndowooza namwe muli bantu bakulu musobola okukiraba ono omusajja omunyamano eyabadde emukono mu nsasaka ez'okubulookinga n'okwagala okukola effujjo ku mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe twagenze Masaka y'omu era eyalabikidde mu kavuyo ne poliisi okukola effujjo ku mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe tuzzaayo akatambi njagala kino mukyetegereze mwenna bwe twali e Masaka mu kuziika Pascal omusajja yali atudde emabega wa Mbwanika
neba mpuga ye musajja yomu wetegereze kifana nchino ye musajja yomu eyalabikidde Masaka ne mukono mukwagala okukola fujjo nteka teka kyeri wano anti kasita tukulaba njagala otunuulire kino ekisajja ekinyalwana ekiri mu galubindi mu gagezi eziringa ez'olodingi ez'okyolodingi mukwagala okukweka identity yakyo mutamanyi nti guno omulembe mubuufu muko ono omusajja y'omu yalabikidde emukono ne Masaka ye musajja y'omu yali emabega w'abampuuga n'abeedi mukwagala okukola efujjo batuuse obulabe ku mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu njagala mwetegereze anti nsonga za byakwerinda ensonga za byakwerinda ffe eggwanga tujja lyetereereza tunuulire ebifaananyi ebyo nkwagala mu comment section kuke katambi abo be basajja botunuulira nga bajja batambulira mu bantu tebambadde uniform za people power tebambadde uniform ya maje nti oba oliawo omu identifying nti ono wabyakwerinda nti omu identifying mangu nti ono wabyakwerinda wabula babeeramu awo nga baagala okukola obulumbaganyi oba obulabe mu bantu abantu batandika okugamba nti aba NUP babi oba oliawo n'okutuusa ku mukulembeze ebizibu ebyenjawulo kyova laba nkugamba nti Bobi Wine buli wafuluma teekawo essaala naddala gwe amuwagira kubanga atamuwagira munaye tewali nsonga lwaki oba omuwagira oba omusabira naye ate naawe oteekeddwa omusabira kubanga singa atuukibwako obuzibu consequences eziyinza okuva mu ekyo ffenna tuyinza zifunako kati kirungi nnyo ne tugenda maaso n'okubanga oba oliawo tusabira omukulembeze waffe okusimattuka embeera eno bino tebiri bwe biti byokka ne gye buvuddeko ku countrywide tour ezasooka obutambi obw'enjawulo bwajjanga bulaga abasajja ab'enjawulo abaali babagalidde oba oliawo ebisi nga kwe kuli n'ono gwe baakwata kankuwa katambi kano Faniwoje mon planning ira baganda bange njagale bategeza abo tebatunulide nze tageti yabwe ye mwenze kyasi nyimiride mukubo lyabwe yenze malemeza kubanga ngamba abantu bange temugenda bafuga luberera n'olwensonga eyo balina omupango ku bulamu bwange naye njagala okutegeeza Museveni ne mutabani wo n'abo bayeekera banno mukigeze mukigeze saawa zino nze ng'omuntu ate bino mbyogera ku lwange manyi nti buli muntu ayagala okuwangaala nyina abaana bato njagala ebbala bakonga bafumbirwa nga bawasa njagala ebbala bakonga bakikkirwa naye kati ebyo tebinkwatako saawa zino njagala ebbategeeza bwe kiba kyetaagisa kufa nga kye kigenda okununula abantu bange kibeere nga katonda bw'ayagala naye njagala ebbategeeza gwe Museveni ne banno atya baganda bange bali wano njagala ebbagamba ebigambo bino nga nkyali mulamu njagala ebbategeeza bino ebigambo nga batunudde mumaaso nti abo abatemu abo ababbi bwe bagezangako ne bantemula ekyokkola mukimanyi bonna mubamanyi mumanyire gye babeera nga n'abasinga babeera wano mu Uganda bamanya babeera wano mu Buganda kale muntemule batemu mmwe ako ke katambi baganda bange kye kiri kye ntandikisizza nti omuntu okuvuganya gavumenti ezaabaakanywa musaayi gavumenti ezaabatemu gavumenti ezaabayeekera gavumenti ezaabadikiteeta abaasinze mwoyo gwe bw'oraba ng'omuntu alemeddeko
manyo yomuntu ayagalensiye banange Bobby Wine ayagalensiye njagala webuze mu mutima gwo kyekyandirese Bobby Wine mu byobufuzi daba abayimbi bonna bali ku side yedi eya NRM beyagala kubanga teri abagana kola bivuru teri abagana kweyagala emmotoka bavugaze baagala obodi awo na buli kimu ne Bobby Wine yaleka amasanyu. Bobby Wine yali avuge motoka ezina rimu ezero kugama ezitambula zoka yavuga nge motoka ezamanyi yakolanga buli kimu ngateri yavimbanga yayina mukyalawe amaje ya galina yali ya setting obulamu ngagamba ku myaka 45 njya kubanga mpumula ngende nkole ebyange ebirala kakati alimu byabufuzi ebyobufuzi ebimumaze kedembe lyengo omuntu kubanga oluwalero Bobby Wine ngo yagalo tegera nti byakola sibibye wadababu yabu yabagamba a Bobby Wine ali masape oluwalira kere kumacha kale bwabanga byakola bibye akere kumacha gambe nze mbivuddemu olabe nsi kyena amukola yatoka ekiseera nga byakola tebiki ali bibye kati byagwanga nti tumufosinga n'okubikola kubanga ye yabitandikanga ye fene tubyagala kakati tumukozesa obo kitegedde ngoyagalo kakasa agamenti mbivuddemu nze mvudde mu byobufuzi ojja kutegeera obo tegeere konti yalidde ojja kumanya kati Bobby Wine ebyobufuzi abirimu ayagala gwanga ayagala nsiye njagala kubeera ng'ensonga eyo njikomyawo wabula tumusabire kubanga ebintu si byangu ago ge mazima njagala kubeera nga nvaawo ebya Frank Gashumba n'abakulu mu PLU oba Patriotic League of Uganda byabi kyalanda Frank Gashumba aganye okubeera nga bamunywerako obutaaba Frank Gashumba agamba wakiri okwabulira PLU obokwa okwabulira muwozi netagenda kukiriza kamanyiro akakagenda maso bino byonna n'omuganda wange bidiridde minister omukuba minister eyabba omuchere n'ennyama mujjukira muwozi we yayise ebivulu mu kibuga Masaka kakati waliwo muba minister wano eyabba omuchere n'ennyama by'abantu ku mukolo onono nga simulala ye minister waigara yes waigara east amanyidwa nga Michael Mawanda musaidize bushenye yo Michael Mawanda yawandikira Frank Gashumba ebaruwe yabatabudde Frank Gashumba yaliko kumukutu ogumu na gamba natabukira police waliwo butambi obubadde butambule naku zino nga bavubuka banyagulula abantu mu kibuga babakuba emigere ne babanyaga Frank Gashumba navayo natabukira abakuru mu byo abakuru abebyo kwerinda nabagamba nti mwemwe nyine mulabika mwamukulira obukundi bw'ababbi buno kubanga bana ababbi bakuba abantu batta abantu niye mubamanyino bamanya kubanga yategeza nti bana abakuru bamanyi bulungi abantu ababba dwaki tebabakwata era yatabukira nnyo abebyo kwerinda wabula oluvannyuma lw'okutabukira abebyo kwerinda omukulu ono amanyiddwa nga Michael Mawanda yagenda maso n'okuba nga amuwandiikira ng'amuyita mu kakiiko akakwasa empisa mu kibiina kyabwe ekya PLU waliwo ekisangibwa naggulu n'agenda maso n'okuba nga amuyita bajje oboolyawo bamukwasa empisa nti yasiwuuka empisa kyakyamusiwuula empisa kuvaayo n'agamba ab'ebyokwerinda nti mukolagana n'abamenyi b'amateeka bwe muba nga temukolagana nabo dwaki ate mugenda maaso n'okubeera nga temubakwata ate nga mubamanyi kakati ekyo kyamuyisa agende mu disciplinary committee bamukwasisa empisa kyajjayo Frank Gashumba n'atabuka era n'alaba mukama we mukamwa muwozi nagamba ekyo kikafuwe wakiri nva mu kibiina kino njagala tulabe ebigambo bino ebya Frank Gashumba embozi nnene ne of course ngenda tema ko katono tusobole okubanga tweyongerayo gwe tulaba nti wayiseewo nayiseewo ndi bayirawe ani ampimira wenyini okoma teri ejogo lyamwe mulikomyeri ani ampimira wenyini okoma ebbanga lyemaze ku nsi lyeddene lyensiga zaayo lyettono ekyo nakyo njala nkikubuulire ekirala kungu abamu kuffe situjogebwa ani ambulewe nyina okoma mwasoma kifi byetwagwa mumbuulire nga mwe mutusalirawo tulina kukoma wano ajja kukuyita bakubuuza akana n'akataano so mupite otya
Fadde ndaba. Tankubulie. Fananchia jeno MK. Mkama si joini ngangako Pierre uyu kubera mu keji. Say that again. Si joini ngangako Pierre uyu kubera mu keji. Kubera keji. Hey, ni mwebe ndaba. Bwebo kujoini nga Pierre uyu nti nina kubera mu keji. Nye mpologome sibire mwenja jivamu. Belene ribate. Ya kuva mu Pierre uyu. Mkugambi bwebo kubera mu Pierre uyu ngangenda kubera mu chikeji ngandi musibe. Nja jivamu. Bwemanga mvudeo njagala kusoka ko. Banange. Simanyi lwaki tetuyiga. Abantu abamu simanyi lwaki tetuyiga lwaki tetutegeera. Omuntu akozesa omuntu n'olaba bwe bakozesezza nga tebayambiddwa tebalina kye baweereddwa nawe n'osigala ng'ozunze ttwe olituwala bakozese ate n'otuwolomera n'otandika okuwoowoola kati owoowoolera ku social media ffe tukolere ki njagala olaba akatambi kano. Omusajja agamba mbu watulimba limba ne tulekawo omwana we waka Bobi Wine kati nawe bifune noleka babezi kahanga bakolerede gwanga bakoze birungi noleka bitese emyaka 10 ali no no rese kafero ne mutajekera ajavuruge tukugoye vuka dizonta ndewa nzogeza kumpachi na kamero kakakolemyo kumpa na buyamba bonenyo kulipa olimba bulimbya sasa mtabaji wangu olimba bulimbya bada Uganda kutulimba limba kutu kulonda ngo twefu la makubo linema kufamu kwa watu ya gara kulaba kakati na yalolo tangisi tukutazi ya tatu guirane na tulebo mababu wa hito mwana huku chiaro na tumulekato tukuagara baka sibate baba mambo goba hawa itusu wala mubaba na huku chiaro kama ina wa sinta mwe na tumulekato tukuagara na utuwe fulia tuino burubi jori bizei kadutuwe kwa sabwe kwa sema motoka na utuwe mutaxi Nova sanga ne basuli langa dawo fana na ngembwa ne bakukuzulula takati muka tumbo wa mulonda kuyambye ati kutufo nyambye ichi chakati nina londa kato nyambye ichi njagalo waya bya sasa ngoyo zina zaidi ani achaza pale maddu tebazisula tebabileka tebakuchawa olobu na fusibo ouso gaga wazili ya romwendo bigaga wasa bitudawa tobe kweka bwe kwesi kati abaso gaga no gafa muzee bubuna fusibo Urakaluka tuse None kweka Noli baba kupa munda Kato tulaba o Ode ili mdaka ni mkatimba Tukatiputufisenga jima takula mutakuzi Otuleli wabani Katizibanga mba kunonya mkujeru dawa Aguatachara yu kayatue kweka Katiantezo zavula Uuza bisa solo njiza Musa soba anonye nteza yu Nempale nwa kucharo Uuze yalo mwenda kataka lukatu usatelu sokulimba. Yalo mwenda mgede. Yalo mwenda kucha mwendi. Nani mfunya ulio mpandechi. Ukuja konu mfere guwateka wa biyaba atokuwa marawu. Uuze yalo mwenda. Eche chipacha PPS wachita. Controller. Pomutuka kwa mkaza ya PPS. Ya controller ya chi. Nolika mwaza sila nwanga. Biba manye na kari office. Biba manye wa rwanyo. Biba manye kutambo za minimu. Awe wasura. Kakati ine guwane su mpio tulete ndi. Katolese mkodemi wange. Omrese. Abana baseta mtu balese bachagulani bambogo bamiti bani bona abana baseta mtu balese abana bakuchaga tule ko balo kujenda tukufira twagala muzee nga twakwagala ngo tuwe mukide kakacho tanzi uro tuwe mukide muzee akoke katambi stiru ne bana era tebayiga nono muchala kakati akube nduru waliwo abantu abamu nga mutatu munatusonyiwa mujja kube nduru nga tetwagala kumanya mujja kube nduru bino byenzi jangamba abantu Nti omuntu akera kumacha naafa abantu ne bajaguza olina vena agamba lwaki mujaguliza afudde yeye isanga atyanga mulamu yeye ayogeranga chinga mulamu mbadde mmanyi sige birungi okungula ebirungi osobola okusiga serene okungula kasoli obuchayi bwosiga eryanyirye wemanye mukisera ngomaze okuvaawo nga tochi aina lyanyi eryo ensejja kula mulanga bwe yagala Ndi njogera ngo munyivo waddala nga ndi munyivo ku mutima gwange ekisooka ensi etukyaye ku lwa muzeeyi ebyaddala ku mutima gwange leero ka njogera ekindi ku mutima ensi etukyaye ku lwa muzeeyi ebyaddala banzija mu mmotoka nga ndi mu mmotoka ne banfulumya ne basasula ekifo nga mwendi ne bagamba kibeere kyereere ne bakisasula bwe ngenda mulumbe bampa emmere y'omulumbe njirye kubanga tulidde eggwanga Nakube enduulu nga bamenyedde ennyumba eddinisa n'enkuba enduulu nga njagala abantu bannyambe nga ndaba abantu bayita mu ddinisa baagala kuyingira naye ng'abantu bagamba nti Museveni jangu oyambe omuwagizi tewali muntu yannyambe lwakuba baamala ne badduka ne bagenda
ebizibu bingi byetufunye ku muzeeyi ekyokusa ekyokulala olulala muzeeyi yali ali mulago nga baggulawo eddwaliro lya kansa bankwata ne bantwala ewandegera nemalayo ennaku ezi ttaano abaana bange bwenaddayo nabagamba nti mbadde mu bya Museveni olulala nali mukono nga muzeeyi agulawo bwe tuba nga tuvuddekaawo omukyala omuwulidde naye bannange kale njagala kubeera ng'ensonga ngiteeka ebbali twongerekere ensonga endala wabula nkusaba wa video ya Felike muganda wange buliwo wa video ya Felike kijiyamba okudduka ku speed ya yiriiri information netuuka ku muntu omulala genda maaso n'okubeera ng'osubscribinga bwe guba nga gwe mulundi gwo gw'ososa okulaba omukutu guno wamma ensonga tugitambuze bulungi ensonga y'obwakabaka bwa Buganda bannayuganda bakyakalambidde n'abaganda era njagala kuzzaayo katono nkujukize nti we baawaŋŋangusa Ssekabaka abaganda baakuno abaaliwo mu biseera ebyo abaali bakyayina omutima gwa Buganda ng'era baagala Buganda amazima gali nti abasajja baagaana okubeera nga basala ebirevu baagaana okusala ebirevu okutuuka nga balabye Kabaka waabwe abaganda abedda baateekawo embeera okakasa nti Mukama waabwe akomezebwawo namunswa cyucu lukoma nantawetwa ya kugamba bakakasa nti akomezebwawo mukwekalakasa abaleero oli ayimirira nga taswadde natugamba Kabaka yalwala alaje natugamba Kabaka mbusimanya yatwalibwa bweru wa ggwanga kubera yatwalibwa Bulaya kubera nga janjabibwa ne tukizuula nti ate Kabaka ali Namibia gyamaze nnaku kugamba ezigenda mu nnaku nga nka nsanvu nga gyali alina mu ddwaliro gy'abatabufu ba mitwe awaliwo abaganda oba oli abo bakyalina Kabaka ku mutima nga bamuwagala newankubadde nga waliwo abali mu bwakabaka bwa Buganda ng'ate bo balinga abakola ekyo abali mu kukola n'amaanyi okulaba nga obwakabaka babusuula naye nga nabo mwebali simanyi oba bebaani osobola okugenda mu comment section gwe n'ompaayo b'olowooza baani b'olowooza nga bakola mu bwakabaka bwa Buganda naye nga bali mu kulwana ate ku busuula njagala tulabe omusajja ono yakaabye amaziga ne mu maziga ge yakaabye amazima tusaka tuwulire ebigambo bino then bwe tubivaamu owulire abaganda abayina kugamba ng'obwakabaka bubali ku mutima bakkiririza mu Kabaka waabwe tusoke tuve mu kano tudde mu kaddako bakadde bange nkoze bidiyo eno wakati mu bulumi ate wakati mbugumu nina obubonero obulaga wakati mu kulwanira ensi yange oba okulwanira eddembe lya bannayuganda kiyinza okuba nga kye kimu ku bizibu ebyolekedde okwaŋŋanga obulamu bwange naye bwe kibanga Katonda bw'asazeewo ng'omusaayi gwa bannayuganda bangi kujjako yiika eggwanga lisobole okutereera situjja kuva ku nsonga yakulwanira ggwanga lyaffe situjja kuva ku nsonga yakubanja Ssaabasajja Kabaka tujja kuva ku nsonga kwogera ku bituluma oba weetuli oba situliiwo ninjaga mubeere nga mukimanyi tulwaira ekigendo tufuula abawanguzi oba abazira sikubeera mu nsi muno nga tusirise bazira kwe kujjayo eddoboozi okulwanyisa ebyo ebinyigiriza bannayuganda okulwanyisa ebyo okutulugunya Ssaabasajja Kabaka munnayuganda afune eddembe lye si bugagga bwantu oyo nti waliwo agenda okugenda n'ensi naye mbakubiriza bakadde bange naawe yonna gy'oli baako ky'ogatta ku ggwanga lyo banja Ssaabasajja Kabaka anje eddembe likuba tewali ayinza ddi kuwa olina okulyewa kubiriza abazzukulu ba Buganda mwenna baganda bange kyekiseera musituke kati mwine gwe mulekedde lutalo luno
tuwanivye guanga liyafi. Manyi tujia kufa banji. Na mamu tulimu wanji kwa kufa. Nina bagamba bamuta asinga yafa. Hili chigenda kutufula bo wanguzi. Bakubira nga tufiri decho. Umundu chateke do kufiri da. Abajuli zibafa baba ta mwekirizi ya katolika. Imabika miaka jesimanyi na hundi. Na mugongo gatuwale asubula na kulama gayo. Kujina mugongo gatuwaswa na genda yu antu chukumi kugenda kujukira abajuli zi. Niyevi ya nevi ya bubizi vieto lula. Walilo na mugongo yesingo kunganya abantu mubungi. Mwafirika. Kumbinu kwa galuhu. Kuangule siyo na uro kujukira abantu wabawa firide dini katigo watiango firide kwanga liyo watiango fudono nya sabasajja kabaka jali dalango li muganda bakubiriza bakadde bangi mugolo kuketu nonye uwinkanya mugolo kuketu lwanile kwanga liyafe mugolo kuketu lwanile obulamba sabasajja kabaka ya vira bulungu muna masaka sabasajja kabaka wangala ni basajabu jetuli, tujia kujukira, tujia kuluwa nidira. Kakatondalu halisala honga bu halibaya gandhi. Ako kekatambi, umusajia akaba amaziga, ngolabi la dala, amaziga ge, taga, talimu kuogera, ntiba muwane, talimu kuogera, ntiense mulabe nyo, alimu kuogera, uruo kuwanti, mumutima gwe mulimu oburumi. Banange, njagala tukirize, ne wankubadde mwami Museveni egwango likuto liridde nyerirekere ku mirembe ejimu ebintu ebimubireke kabaka weri murwenzururu mwamukola bye mwagala aliyo katacha sola na kuogerera abantu babwe kitegeza obwa kabaka mwabuvunza obwa busoga mwabuvunza obwa kabaka buno obwa bwana bwana mu Uganda kubata tucha ina bwa kabaka ago mazima ojja kunyigira obojja kukiriza tetucha ina bwa kabaka mu Uganda. Na ye, omusajja ono yanyumidde yomundoza ku Baganda abasigala nga bebandi badde basemberera ne kabaka abasemberera kabaka oba abali mu lubiri awo basana kufulumya bonna mu bajje mu lubiri abani abantu abali mu lubiri awo abali mu kweyagala bali mu motoka za bei bali mu kumi bwa majje ga government bali mu kweyagalia mu byabugagga bya Buganda naye nga nanyinimu yali eri embeera teyeyagaza. Ono musajja gwengendo bawa yomu kubantu abandi badde basembere ya kabaka kuba amwagala nti ngaswa ibuka tende atayagala kulimba Ssaabasajja kabaka era nga siri mutiririra mwana watu buli antwala ku mukolo manya bino wammanga nti bwonojja nompa mulimu nga tugenda ku mukolo sigenda kuddamu kuyimba kitiibwa kya Buganda olw'ensonga z'engendo bawa ekyokubiri sigenda kuddamu kutuula ku ntebe gye bantegekidde ku buko olw'ensonga z'engendo bawa songa ate nja kutuuka n'okwambala sapatu oba okutambulira mu bigere ng'ate ndi mu kanzu olw'ensonga z'engendo bawa tuli basajja balimba abaganda abaganda twagala kabaka tulimba tutya Ssaabasajja kabaka tumuteekako ebintu bingi Luta tuukiriza Bible egamba nti mwana wange otyanga mukama ne kabaka kituufu otyanga mukama nani ne kabaka lwaki mugamba nti na wangale Ssaabasajja kabaka naye nga temwagala wangaliye ku ttaka lya Buganda ate eririe ntandise okubawa ensonga zange yabaffe mbeera ntya mu mukolo Swaibu Katende kati nenyimbe ekitundu kigamba nti twesiimye nnyo ku lwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga ddala okakasa Abaganda bwe tuli essaawa eno twesiima nnyo ku lwa Buganda kyeri nga Ssaabasajja kabaka talitalamula era nga taliiwo nsaawo siyimbawo era sikyakisobola
Nyinzo ntio kuda mchirale nyamba Ntina imbantia nesitenda Saba sajja kabaka Asani lafugo buganda bo Na nafe gatu mwesika Yocho nchia chisobolanzi Ntinaimbantia nesitenda saba sajja kabaka Nchasani lafugo afugo buganda bo na Nenge sawe nafugira Namibia Nzebio nchia bisobola Nita Sijia Na wabadali tu mkulo goku wangilu wangu wadoo ya gala gumba Usubulu guleka Ndidamu na yukulanga saba saji yako miyo Atake debulu onji Ndidamu na yukulanga saba saji yako zechi Ako miyo dalangali muna mulondo ya alamula Ulia bulu onji Abaye Nga mulibali imba nyo Ulewa mutiko gama tayi saba saji yaka baka uoligwa wendigwa Kadimugi anda kugwa Namibia Taina busoba zibukutosa wakoze watch Wakoze watch Kukubanti tali yotali muna mulonde talamula Nga mulibali imba nyaba ganda Ukulimba saba saji anchaji saba saji kabaka Alika sukule imbazi indijigaya Ukakasa Nga tena bagenda kumbazi ya muduka kujigaya Kati wakoze watch Mungkwate bulonji sina gwe nomba Nse njaga la kabaka wange Nkabida kabaka wange Ndaga lwa kabaka wange Sigenda gamba nti mubanja gundi Nse manja kabaka Sigenda gamba nti mubanja gundi Ila sige kwa tula mtu yenna Nse chenja gala yani Jesaba saja kabaka Mabaganda mugwe mwabulimba Nabulia yari atu deko kuntebe Iyobu amibwa saba saja kabaka Ngoli katikiro Oli musajayi wa amuluka Oli musajayi wa gombolola Esa weno nga goli mubivyo weja vana Baba muliba kuhusa nyo Kali muliba nkwe Wama muliba babi nyo Minobiyo njogere sibi jusa Nse katende swaibu ndi musajayi wa alugave Ndiyo gede kasuli kutakale saba saji ya kabaka Tabivu nanyi ziba kumuntu ya na Abiru muoza wakatalikano Abiru senteve Obo wa musobozi Wabula bivu nanyi ziba kunze Kabiyo gira Eye yita musajja wakabaka Olwe mirimu jenkola Ejo kwanjula Tewali wa sazari ya saba sajja kabaka Desikulangamu mkolo gwa kwanjula Songa ate Nabuli mutendela gwa bantu abali munsi muno Babiriba polisi Babiriba amaje Babiriba ani Bona kumitendela jona Nalimba uledeke mikolo Abimiti babagalwa Oyo yenzi Chemanja kabaka wange Chemanja kabaka wange Chemanja kabaka wange Ngambi Gwayagalo ukumpa mkolo Sijia kudamu kutula muntebe Ntege kedua kubuko Mungendo ukugirira Ukutusanga saba saji Ngenda kutula wansi Sigenda kudamu Kuyimilia nyembe chitiba cha Buganda Mumukolo Nga saba saji talamula Yibyo mbika atiriza Songa ate Ngenda kutuka nuku jamu inga tontambu Zebigiri Ukutusanga saba saja Akumeo kuna mulondo Ayi mkama katonda kuma saba saja kabaka Umuonyo obusibu wanda wajitamu Kare keka katambi Abaganda abadala Bago mga murubiri Nchidem Botunu liyaba katikira aba umula Ama zimagari nti Basaja batu Na batu bacha ina cheba manyi Botunu liyaba takababu ganda Oo Banoboba atu ndibu ayeri muami Museveni Tebasobola kunyega Botunu liyaba minister wa Buganda Bonaba uli ya Charles Peter Maiga Tebacha uli la kabaka wabwe Naba kwa gamba Ba minister abali abadala Boba agobuwa Nebaja ba minister abakozi bensimbi Ochitegera Bari kubia nsimbi Tebafude na kumukama wabwe Nwaruwe ya ngame njogere kumama naba gereka Sija muogerako Sija muogerako Neche manichimu Nti omusajja omukazi Oliwo kulabirira bawo Na ese bobo obango olimu kazi Nga gwokera kumachano gena mu business zeyo ne weya gala Nenga bawa inechi zibwe chenka na buwe chitio Then nseba obato inacho jigamba Ama ntumuru wa nirebi tibwa Ne waruwa ba mkumwe betagena kuwa bitibwa Nga tuwabiba jeko Gano mazima Mubwa kabaka bwa Buganda Waruwa ba ntumota chainza fetu gamba
mutuso kubanga mtu gama mune tukiririze mubye tuwagala nenga abali yote batukiriza tubikiririze kubanga bafere babi banyaguruzi bali yake bali mukulia mumporogoma oboli yao kare kambi komi yao njagala gende wa Abedi Bwanika. Abedi Bwanika nabadde ntunwa unako rajo ku Twitter ku Twitter oba X. Abedi Bwanika yasose na tutere na tugamba ye Masaka massive aha namala na tugamba nti obuwanguzi oboli yao bwe mujaguliza aba NUP be yabadategeza mwandi badde temukola kya bujega okukwata abantu ne mubaje Kampala nga mubatwale Masaka kare necho na chocha abalazenti muri banafu ya Abedi Bwanika according kuntegera ye according kumagezi ge alabanga abantu banaba abadde Masaka banaba asombeddwa Bobi Wine banaba asombeddwa NUP awotegerera nti oba omuntu watajira ngao na kugamba nti obukadde magezi aa teba kulimbanga sibuli mukadde nti mugezi wali abakadde abasiru and they are totally stupid botunu lya Abedi Bwanika nebigambo byayogera urabira dalange ntegera ye eringa ya chinyira Yesu lise tiyabadde yeka nalabye agundi nalabye Kabanda David Kabanda nenge chinche chimu kyayogera NUP asombya abantu nenda bachali siruwa mushana na gama ntina ye NUP asombya abantu banaba abogera bariba NRM nono wa NRM na yeye bisekala as opposition na yebo nobo na abaluanira kompuga na Abedi Bwanika ba NRM chichicho subira chebasobola okwogera biebyo oli wa iso rwomushana ono ye kale abona boye ntegera yabwe sagala tubere nga tubatidako nnyo obudde oboli yao njagala tulabe ku bigambo ebirala ampuliriza waliwo akatambi ke njagala tuzanye kamuchala amyuka RDC owe mitiana omuchala ono yalumbidwa ekiro neboche motoka ye babadde baagala kuyingira mu nyumba wabula kabadde kaseera kazibu nnyo amaziga gamuyisem motoka yayokeddwa yonna abantu abatannaba kutegeerekeka ne polisi evudde netugamba nti abayokeze motoka ina abamulumbye babadde batambulira ku pichi omukyalo ono ye prose mwanjuzi yes prose mwanjuzi mumyuka wa RDC katulabe emboozi eno then tuje tweyongereyo Amyuka RDC w'emitiana prose mwanjuzi yasobeddwa oluvannyuma lw'abazigwa abamulumbye ne batuuka n'okwokya motoka ye bino byabaddewo kusawa nga 8 mu kiro ekikeesezza olwaleero onagamba nti yasose kuwulira bazigo nga batambula ebweru ne tuwulira n'eŋŋombe nga ekuba ey'emmotoka eŋŋombe ekuba oli agezaako okusitaatinga ng'oba ayagala tufulume ati akole kyayagala kati olwamaze ffe ne tulemera mu nju nze ne ndowooza nalowooza basayika kuba hiya baneiba bange nina basayika ne ndowooza bava mu kunywa bakomyewo bwe bityo kyokka bwe wayiseewo akaseera ne bawulira ekiwunya wabweru zabadde zigenda 9 muwala wange n'avaayo mu kisenge ng'awulira ekiwunya n'abikulako kateni katono bwati n'agamba maama emmotoka eri mu kujja emmotoka ejja kati nze navuddeyo mangu nga nvaayo nkuba enduulu ono yatandise okukuba amasimu okulaba ng'ayambibwa era sikaali ali okumpi yazze okuyamba kubanga yabadde atidde nti n'emmotoka endala zisobola okujja oluvannyuma n'abasirikale abalala bazze wabaddewo eri eya radio eri yabadde epaakinze wano ng'egenda eno egenda ate kali ka petro akagenda kugira ki kujja fenafena tugwe wano mu kikomera olwamaze omusirikale najja asikali wawali n'atugamba mufulume tuyiwe ku mmotoka amazzi mufulume ffe nga naffe tumutya RDC agamba aludde ng'asaba abakuumi nengamba komanda wa ditaki mumpe security nengamba ekizibu ekiri ku magye wandiikira ani wandiikira komando wa third division mwami Semwanga brigade ya Semwanga nemuwandiikira ng'amukubira amasimu mumpe security nengamba we are going to give you bwe bityo nengamba naye ekibi RDC mujja kukozesa amagye
majago ne police mugende mu bama taka ne mbagamba kale mubasirike ngabiba kengawa nechi ekimunyamiza no lunaku lweggulo kyabadde bwe kityo ngasaba abakuumi nga sinaba kutuka ku bulungu baganyi buno nakubidde osomu owa police obusi wa FFU wa nemitiana ne mugamba nyamba olwalero nsindikira abasirikale basule wano nyamba gwentyo when I was pleading ne mugamba nyamba era kiro ne mara ne mukubira ne mugamba wenafa nyambe mumpe security yo police emitiana etegezeza nga bwe bakaganye neddimu eryokunoonyereza ku nsonga zino. Okay, ako kekatambi njagadde emboozi eno yonna gye mbawadde olunaku olwaleero njizingire mukana akatambi njagala owulirize ekisooka abaganda twandibadde tuzuukuka abaganda twandibadde tutegeera tuddemu amagezi eyatuloga oboolyawo tulwane twejjeko ekikwa mu ngeri emu bannayuganda kye kiseera okuzuukuka okumanya valiyu yaffe n'okumanya ensi mwe tugenda okuwangaalira okaddiira mwe tuzaalidde abaana baffe mwe bagenda okukulira mwe bajja okuzaalira bazzukulu baffe mulimo gwaffe ebigambo bino mbitadde mu katambi ka His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali e Luweero ebigambo bye yayogera baganda bange tubijjukire nga tubiwuliriza oyinza okuba wawulira luli nsaba owulirize obubaka buno kubanga bukulu obwenkaniddaawo ngenda bateera wano nsaba Mukama Katonda abankuumire mbalekeddeyo akatambi kano tukawa amatu leero nkoze sitone nnyimpiko okusobola okubeera ng'oboolyawo tubaako bye tutegeera wabula buli omu mu ddiini ye asabire Pulezidenti Kyagulanyi kuba amazima gali nti emitego mingi abalabe bangi ate nga balina obusobozi obumukola kyonna kye basobola olunaku lwaleero njogera gye muli nensirisuwa nti mu Museveni n'obutiitiizi bwe bananzikiriza okutabaala eggwanga okutuuka mu bitundu eby'enjawulo mujjukira nti nga twakatandika okutambula eggwanga bayita mwono omusajja we omufere gwe bayita Kulaije ne batandika okuteekawo ebiwaani bya bbomu nga bbomu ezo baziteeka mu Kampala na Wakiso n'ebitundu bya Uganda eby'enjawulo ekyo kyakwemanyeko ne mu kampeyini lwatu emesogene Masaka n'okutuuka mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo kubanga kino kye mulaze mu Luweero kisobola okulabika mu buli kitundu kya Buganda wonna olw'ensonga eyo manyi bulungi nnyo tibateekateeka ogesaako okunnemesa okutuuka mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo olw'ensonga eyo nsazeewo okozesa omukisa guno nga nnyimiridde wano e Luweero nga nnyimiridde ku musaayi ne ku magumba g'abakitaffe ne bannyaffe ne baganda baffe nga nnyimiridde wamu nammwe abakulu abaaliwo mmwe mwaleeta Museveni nammwe abato abaaliwo njagala okwogera sinabantu b'e Luweero bokka wabula njagala okwogera n'abantu ba Buganda yonna abantu b'e Luweero mmwe mwaleeta Museveni naye ate okutwalizaamu abantu ba Buganda mwe mwaleeta Museveni bakiŋŋambye nga n'abamu bakinnangira timwe Abaganda mwe mwaleeta Museveni ate nga bambulira mazima naye tebaakomyawo ne baŋŋamba ateeramu Abaganda yemma Museveni basinze okukozesa okulemera mu buyinza ng'anyigiriza bannammwe kale nno wadde tuli wano bulemezi basebe ne bannyabo njagala okwogera n'abaganda bonna mu buli ssaza lya Buganda yonna njagala okwogera n'abaganda abali e Buddu ewamba Matayas Mpuuga njagala okwogera n'abaganda abali e Buruli abaganda abali e Busiro njagala okwogera n'abaganda abali mu Busujju njagala okwogera n'abaganda abali e Butambala ewamba Wanga Kibumbi njagala buno obubaka butuuke ku baganda abali e Buvuma ku lukalu ne Mbizinga njagala okwogera n'abaganda abali e Buwekula abaganda abali e Kabona njagala okwogera n'abaganda abali e Kochi wajjajjanga Sidney Center mu gyeyebase njagala okwogera n'abaganda abali e Kyaggwe Nambooze gy'ava njagala okwogera n'abaganda abali e Mahogola buno obubaka njagala okusindikira abaganda abali e Mawokota jjajjanga Walakira gyeyebase njagala buno obubaka mbusindikira abaganda abali e Ssese mu Bizinga njagala okwogera n'abaganda abali e Ssingo babembogo gye tusibuka jjajjange Kayira gy'atudde emuguru
njagala buno bubaka bugende eri abaganda abali ekyaddondo gyempangalira njagala buno bubaka butuuke eri abaganda abali egomba kitange gyeyebase njagala okwogera n'abaganda bonna mu buganda mamanyi nti mugoberera era muwuliriza nsaba buno obubaka bubatuukeko baganda bange mwenna obubaka bwange obwaleero njagala mbatuukeko so that singa bannemesa obubatuukako singa bajje bonna gannemesa okutuuka eyo meseji gye njagala obatuusako njagala mbeere nga mugifunye ate bwe nasala amagezi nga bwengenda okusala amagezi nga kibanda okubatuukako njagala ziremezibaa oli ku Map Media TV kugenda maaso nga nziringana obubaka buno nja kugenda maaso bino ebigambo nga mbibagamba nga bwe mbigambe bannayuganda balala bonna paka lwe mulikula amaaso bino ebigambo ne tubijja mu bigambo ne tubiteeka mu bikolwa baganda bannange yeffe twaleeta Museveni naye bwanyiteka anyigiriza buli muntu n'olwensonga ekitukakatako nga bwe twakulembera mu kaweefube w'okuleeta nakyemalira Museveni kitukakatako era tulina ebbanja mu Uganda okulembera kaweefube ow'okutwala Museveni mu mwezi gwa Desemba 1980 waliwo okulonda wano okulonda oku kwali wakati wa Dr. Paul Kawanga Semwogerere ne Dr. Milton Obote ne bakandidati abalalala abatono mwabo mwe mwali ne Museveni in fact Museveni ye yali Katumba oye owa 1980 teyafuna yadde 2% eyakalulu naye okulondebwagwa n'agamba tibamubye akalulu era natandika olutalo kaindo tafire gyebuguddeko nga baziika Adonia Tiberondwa e Bushenyi yajja kubanga baagedde ebisakiro tebakyatema kwogera amazima kaindo tafire yajja nayogera amazima tibayambalanga yunifoomu z'Obote ne bajja muno mu Luweero ne batemula bataata baffe ne bamama baffe ne balepinga abakazi ne babba ebintu byaffe ne batta abantu baffe ne batulaga nti Obote yabasse era twanyiiga bakitaffe ne banyaffe baanyiiga ne bawagira Museveni kubanga baali babikombisi baali balimbiddwa nti Obote yasse abantu be twabawagira twaleegattako era olutalo lwagenda okuggwa ng'abaganda baakuno emitwalo 50 balusuddemu akaba nkiddamu olutalo lwagenda okuggwa ng'abaganda baakuno emitwalo 50 kitundutundu kya miliyoni nga balusuddemu akaba wane Nakaseke akabanga katono nnyo okubaano bw'oba ogenzeeyo ojja kulaba entaana eziri open obuwangwa bw'abataata baffe ne maama baffe kusinisa amannyo buli kungulu tebafunanga na chansi kuzikirwa mu kitiibwa oluvannyuma lw'emyaka kumpi 40 bogende Nakaseke na buli wonna wano mu Luweero ne mu Kasana ne mu Triangle yona yona abaana paka kati babeera balima ne batema ku magumba ne batema ku buwanga ekyo Museveni yatukola naye atusasudde atya Museveni yasasula atya abaganda baakuno atugobye ku mataka gaffe gonna n'agediza ye n'abantu be anyomye nakkakkanya n'azalawo Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Uganda era mmwe mwenna lwemwasembayo okulya Ssaabasajja Kabaka ng'ayogera yakyogerako n'agamba talina buyinza obuyinza bwe baabuwamba Ssaabasajja muntumulamu mukulembeze abeera kamu ayinza okubutaweza byonna bimalayo naye nze ndi mubanda wa Kabaka byonna mbyogerakemumalayo mulalinga batambula nga baganda bakuno mulaga Museveni ekkubo banaduli nga bamulambuza gy'anaayita tetwamanya ye yali ali mukulaba amataka malungi ng'anabba ng'afunye obuyinza olunaku lwaleero muganda wakuno bamukakanyiza era ekigambo muganda kyafuuka kibumu wano mu Buganda nkiddamu
ekigambo omuganda kyafuuka kibuno wano mu Buganda. Museveni buli entakera abeera tuwoninga tenga Baganda, tenga Baganda yaka lyabe waabwe. Abagezangako okwogera amazima babakiisakiisanga, babaguwazanga, babawambangako ebintu byabwe, abalala ne bamaliriza nga babasse. Abasajja baakuno abaali nga bagagga bamulwana bawaba munno baagi kigundu babawambako mapanka gaabwe ne bamaliriza nga babasse n'okubatta. Ennaku ntono eziyise mukadde waffe Hussein Kyanjo yazikibwa, naye mwenna mumanyi nti yattibwa buttibwa, yakyogera nga mulamu era tukyogera ng'amaze okufa. Olunaku lwaleero wano wenyimiridde, twandibadde tuyimiriddewo ne muganda wange Jakana Naduli. Naye bamuwamba ne bamutulukunya ne bamala ne bamutta. Sheikh Noor Muzata bamutta. Bishop Cyprian Kizito Lwanga bamutta. Bishop Janan Lwanga bamutta. Jeno Kasirye Gwanga bamutta. Bangi bonna bonna babatta ng'okulonda kwa 2020 tekunnaggwa obanga kugenda maaso obanga kwakaggwa. Bonna bafiira mu ngeri etategerekeka. Bangi nnyo bano bemenyeko be batono Baganda bange. Naye njagadde ebbanga nti Museveni agenza atirimbula abantu baffe, abamu abatta mu kyama, abalala n'abatta mu lwatu. Kakati nga Sheikh Kirevu bo tebyalimu na kwekweka, bamujja muzikiti wali ne bamufuka mizaano ne bamukuba amasasi mutwe ne bamutta. Museveni bwatyo bw'asasudde Abaganda baakuno. Enkumi n'enkumi z'Abaganda baffe naddala wano mu Buganda batuwagidde okutali musango babakwata ne bababuzaawo, abalala bali mu makomera, abalala paka kati tetumanyi gye bali. Museveni bwatyo basasudde Omuganda waakuno. Bajjajja tebaagereesanga nti serwajyokuuta akira nnyinimu entannama, naye Museveni weerimba toyinza kusinga nnyinimu entannama. Bajjajja tebaagereesanga nti gwonegere. Museveni yasalawo otusambye ekkere naye ate tuli bangi okusinga ssebo, era nkugamba tiweerimba. Bajja wano n'amagatto gaabwe n'obusati nga buyulise, bangi ku bo tebalina wadde andaweya ey'okubiri. Era olunaku olwaleero lwe bannannyini ba buli kintu wano ku ttaka lya bajjajjaffe, kati bo balina mayiro na mayiro z'amataka. Muganda waffe onebo n'olutamaguzi musajja kije twagenda wadde Nakaseke bwe baasenda ku ttaka lye. Muzeeyi wekimegeredde, Muzeeyi Mugambwa bamuwamba ku ttaka lye ne bamutulugunya. Muzeeyi Mugambwa yafudde olunaku lw'eggulo era agenda kuziikibwa nkya. Afudde tafunye bwenkanya, naye abo be batono nnyo ku bangi abanyegeddwako ettaka lyabwe, abagobeddwa ku mataka gaabwe wano mu Buganda. Museveni bato basasudde Abaganda baakuno, be bannannyini ba buli kimu, be bannannyini mataka gaakuno, be bannannyini ziwoteeri. Kati ebirombe bya Gold Mubende na wonawona mu Buganda byabwe be bannannyini baabyo, be batunda embaawo zaakuno, be bannannyini mafuta. Bate buli kimu Baganda bange, baveterani abalwananga nabo be bayitanga bakisaaki, ababa batambuzanga balambuza n'obbalaga amakubo kubanga bo baali bagwira tebaali baakuno, baali tebamanyi makubo. Kati kagulupu akatono weekati kati kekananyini kawano, kagulupu akatono weekati katika tufuula baddu ku ttaka lya bajjajjaffe. Kinkakatako okukibagamba Baganda bange kubanga saagala kubeera politically correct, njagala kubabulira amazima kuba kinkakatako. Bajjajjaffe tebali tusonyiwa bwe tutagambagana mazima. Banneerimba bwe baasumika luno olubuko nenzijalo neetandika okwogera ebibawoomerera kubanga bibigenda okubasanyusa. Sigenda bibabulira, yenze mitembo njababulira amazima nga bigenda okubasanyusa.
bajja nga beegonza ne tubasembeza ne tubayamba kati be bannannyini ba buli kimu. Baganda baffe ennaku yabaluma ne bagenda ku nnyanja bavube, naye kaakati ne ku nnyanja bagibagobako. Mulaba mu vidiyo ku TikTok nga baana ba Buganda babasuula mu nnyanja ya bajjajjaabwe kubanga Museveni n'Abachina beddiza ennyanja Nalubaale, beddiza ennyanja Kyoga, beddiza amayanja gonna si wano mu Buganda wokka, ne Busoga ne Mulango mu Uganda yonna. Ekyennaku ekyennaku ekisingira ddala baganda bange kibakozesa abamu ku ffe abatono be basuulira obukunkumuka ne babakozesa okunyigiriza ffe baganda baabwe. Muzze mubalaba abalemesa enkyukakyuka baganda bannaffe. Museveni amakinga sure pikinga muganda munno, bw'aba tampikinze mbakulembeze ba ddiini ajja mupika, ajja mulonda mbakulembeze bannono, bw'atamulonda mbakulembeze bannono ajja mulonda mu bayimbi, bw'atamujja mu bayimbi ajja mulonda, naye ajja kumekinga sure afuna muganda munno kuba bamanyi bali tewajja bakkiriza ne muganda munno bajja ng'anafu y'omulamwa okugenda okutaasa ggwe kyangu nnyo okuyimba okkiriza naddala nga bakwaddeyo obusente butonotono naddala nga bamaze okwavulaza kyanaku nnyo. Wewe ensonga eyo baganda bange ko ani yatuloga baganda bakuno, bwabawo eyatuloga olunaku lwaleero eddoga eryo ligenda kufuuka. Olunaku lwaleero saze wanokola kampeini, olunaku lwaleero saze wano mpasaba bulumu kuba manonda dda mapadde obulumu era njogera namwe nga pulezidenti wa Uganda omujjuvu. Nkiddamu, njogera namwe nga pulezidenti wa Uganda eyalondebwa abantu. Museveni nga bwe yawamba obuyinza mu 86 bwe yawambye obuyinza mu 2021. Ensonga enese wano bannange tetuze pasaba bululu, zize kubasisimula, zize kubazuukusa, zize kutakiriza obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka bwe yasembayo pawa nti temubongoota, zize bazuukusa, zize kolaki, zize bazuukusa Uganda zukukabambi, zukuka bambi, kama muno zukuka, kama muno zukuka, kama muno zukuka. Baganda bange ekiseera kituuse twenge omujiji tukole kyetulina okukola. Kiri mu byafaayo nti abaganda bakuno muli bantu bambavu, mulina courage, mulina obuvumu, ate mulina n'ekisa kyannaku kyabantu betukoledde ekisa ate basalayo ekisa kyaffe banyomye ekisa kyaffe ne bakifuula obunafu. Mbasaba olunaku lwaleero ekyo kikome. Mbasaba nammwe munyiigeeko kuba atanyiiga abeera muki, atanyiiga abeera muki. Ekiseera kituuse baganda bange tukulemberemu nga bwe twakulemberamu okuleeta Museveni, tukulemberemu Museveni ne bayekera banne batuviire tubeere mu nsi yaffe nga tweyagaliramu. Tusanga batuwamba ensi yaffe bagifuula ya kufuuka musaayi. Uganda yafuuka ekisekererwa mu mawanga agetolodde ensi yonna. Uganda yafuuka ekyenyinyolwa bassebo ne bannyabo, ate nammwe mukimanyi emisolo gye babijika abantu naye nga tetulaba kyekikola kuba amalwaliro gaffe gongera kuvunda n'amasomero gaffe n'enguudo byongera kwonooneka. Gavumenti ya Museveni bakanya kugamba nti munyweze emisipi gyammwe, bo emisipi gyabwe nga bagaziyanigaziye. Abantu baffe bali naye nga bo bali mu kuzimba zikalina eziringa ziwoteri, bali mu kweyagalira misolo gyaffe, bali mu kukuza zibathday. Olunaku lwaleero Museveni yakozesa bbiliyoni ne bbiliyoni ng'akuza bathday, bw'aba takuza iye y'emyaka 80 n'omusobyo akuza ya kitabani kye kino ekigwagwa gwabwe.
oli ku Map Media TV. Bana kachwa, bana nyonga, bana mfuka, bana magembe. Bali mumpa tundanga abaddu. Kati baba chusa nerinya baba itaba kadama. Bali mukumona abana mozi zaba walabu. Batusi mwako buli chikoro vero. Bako melango mozi boxi. Buli lunaku wachile milambele na obetano. Kila ndinga we tebe. Tebaga la piyoke lako. Tebaga la bifurimu ema ulile. Kubanga chono na business ya we. Kati bata ndika le business mpia. Baba tuwala. Baba tunda mwe nsigo. Kulu uzo kenze kutuna mulimu. Kume ya kutunulira. Alabe nsigo jagele ufuna sendeze. Alaba echimumba chagele ufuna msendeze. Nebi lele ifu anana we vitu. Bwatyo basasudde abakanda bakuno ebyo byonna twandibadde tulowooza tusobolaokubigumira kubanga buli kirimba kimala ne kikka naye ate sinsinga okukyankalanya obwongo kwe kulaba nti ate Museveni tasobola agezaako kati ate okutuuka katiikako guno gutabani gwe guwaddanga gulage obutukulembe. Abakanda bakuno ani yatuloka kuwaba wewe yatuloka mumugambe edogo likenda kufuruka olunaku olwaleero. Museveni aloza kiagenda kuzimba obwakabaka bwe wano kutaka yabajjajja ffe nga alizimba ku magumba gaba kitape nenyaffe ekyo kikafuwe kikafuwe mugira tumanyirira kutaka yabajjajja ffe kikafuwe. Museveni tikina lako mukimanyi bulungi nnyo kibakitaffe ne banyaffe balowooza nti beegatta ku Museveni nga balwanirira demokulasi nga balwanirira enfuga ennungi nga balwanirira eddembe ly'obuntu naye nga Museveni ye ayina pulaani ye yakutufuga emyaka ataano bwe twamugondezaamu kati alowooza agenda tufuga emyaka kikumi kikafuuye. Bw'otunuulira luli nali ndaba bamuzeeyi Nadduli abaamuleeta ng'ate ne basinza omuwaana kitange Muzeeyi Nadduli nayogerakoko naye naye mwamuwulira si wanjawulo Muzeeyi Nadduli byayogera ne Katumba Amala byayogera Katumba Amala byayogera ne mwanyinaze Nabbanja byayogera abaganda bakunaani abaloka ne baba batira abantu bammwe Katumba Amala ayita ku lugwanyi Nadduli baamutira omwana abaganda bakunaani abaloka mwe basajja mwe na mubakazi mwe abakulu. Mubanga mulaba ebiseera byammwe ne musigaza ku nsi bitono nnyo nga munatera okufa fe tukyali kuno ebiseera binene tetugenda kubeera baddu oyo mugwira gwe baaleeta kubanga mabaadde bukunkumuka kikafuwe. Bino kubanga tewali agenda bibagamba baganda bange bino mbibagamba kubanga bafuwa nnyo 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 okumekinga shuwa eno meseji tebatuukako zebagezaako nnyo okuva mu kulonda nga ne bagenda mu chaachi faada bajja ne bamutiisatiisa ne bagamba twogere erinnya Kyagulanyi nga ne bembeera ku lediyo mwe abaganda bakuno makampuni ya ku lediyo yaffe emirundi emeka nze siri muganda manyi kumwe bangi mwewunya kisobose kityaffe okutambula nga Museveni tatukubye masasi ekwasemba yogezaako okutambula mu ggwanga yatta bannaffe nakyo nja kibanyonyola naye wankubadde Museveni akozesa baganda bannaffe okumabalamu amaanyi buli wenfuluma eggwanga bagamba amulaba Kyagulanyi ali mu kweyagala abalimalima nti ali mu ssogo mbeera nkola era bye mbadde nga nkola bye bino. Museveni mu Novemba 2022 yatemula baganda baffe abasukka 15 bwatyo bwe yalinga akola yatemula 99 yatemula mubiri mwenda yatemula abantu ba Kabaka abaali bagenda e Kayunga 2016 yatemula abantu b'Omusinga naye n'amusiba naye Museveni teyamanya nti nze Kyagulanyi nali wanjawulo era bweyamala okutemula abantu baffe bweyamala okutemula abantu baffe twawalawala Museveni ne mutabani we n'abo batemu banne ne tubatwala mu kooti y'ensi yonna gye bayita International Criminal Court eyo kooti ewuzesa bakalintalo Sadamu gye baamutwala Teira gye baamutwala Bashiri gye bamutwala Museveni agimanyi
Museveni emundu zako zisame sende zako so kulili abantu no kutemula abantu ne mundu zagula abo abagwira bebasimuwa kati nagenda mukoti yabo yenyini ate nabo olumu babera bankwe kubanga beba supporting aba dictator oyo Museveni yatunda buli kimu yeola sente kubasungu sente kuomwana no musu kubogendo sasula wetogele unakula lero buli muna Uganda oba walu nakulumu oba amaka gumu abangi ba milioni 2 nchidamu kwe aliwa nolwa lero obangi ba milioni 2 techiko makugwe na kakana kawala katoka wangi ba milioni 2 baby makubanja milioni 2 noma na kweza lero kamubanja milioni 2 echo chandi madechi wakari ano pakari sente zoze ole kwa Museveni nga atala yofi kwa teka yungu musingu kakati tu agenda mu international criminal court Museveni buli ya koranga twalinga tubirikodinga era waliyo filimu mpya je twafulumiza elimu kutawala ensi yonna wano tena tukaona ina mwe mujajira ba kubanga eri ku Netflix eri ku buli chano yonna ina na kugame ze ndi international ku Museveni tena tinja koranga kakati kwa Museveni mukoti yesi yonna je baita international criminal court era nyine sanyo pategeza kesawa yonna ekiwandiko kiba kumpi mitusobole okuyita nga Museveni tasobola yadde n'okugenda e Kenya ate kirungi nnyo kubanga bagunziza Uganda mubalaba bafira bweru bwaba tafiride Italy afira take bwaba tafiride take afira UK bwaba tafiride UK afira America kati twagala tubasireko nati nga talina wayinza kuyita twagala Museveni bwalwala siyaseyise siyagunze twagala agene malwaliro gawano Museveni bwe twamutudde mu kkooti y'ensi yonna Museveni filimu bwe twagiraza ensi yonna bwe twatuukiridde abakulembeze b'ensi yonna aba bamuwala sente aba bamuyamba nga n'ennyonyi zaagezaako okutiisatiisa abantu bwe bajjako swikeri wano tesobola kusituka so bwe twamutudde mu kkooti y'ensi yonna y'ensonga lwaki mulaba tulina kalemberemba akatono y'ensonga lwaki tusobola okutambula mu bantu baffe y'ensonga lwaki mulaba tulina okwogera naffe y'ensonga lwaki yawulidde nga bagezaako okuyiiya buli nga bajja batukuba bukubi tebannyonnyola ne kati bakyabukuta bayiiya ekiboziboozi bagamba nti ate waliwo zibomu bwe bazitega bwe bazitegulula bwe bazitega bwe bazitegulula ebifo bye bateekamu byabakyali baabwe bwe bazijjamu mutabani wa Museveni bwe yali atambula nga saalaba ku zibomu ye Museveni bw'atambula nga bwetegula bazibomu goma musajja mukulu katika kubugumye goma oli ku Map Media TV ne Map Kabwejombera okubategeeza baganda bange toluvannyuma lwebagamba bino nzize okubaleetera obubaka obw'enjawulo okubagamba nti essuubi lyonna lyonna wadde Museveni tumutute mu kkooti y'ensi yonna era wadde bajja muteekako ekibaluwa kibakuntumye wadde Museveni tugambye amawanga gonna nga basaleko obuyambi kuba ssente bapanzi be nga bwe babeeza covid essuubi lirimu mmwe essuubi lirimu mmwe abantu nze nsobola kutimu yange naye essuubi lirimu mmwe essuubi teriri mu makooti essuubi teriri mu bano ba MP bakina meya baani essuubi lirimu mmwe bano jasi boogezi bano ba MP bameya bakansala omulimu gwabwe kuwoogerera amazima kwogera bino ebituufu nga babyogera ku rediyo nga babyogera ku tivi nga babyogera mu paliyamenti yabwe kati yafuuka ekisasalala kubanga Museveni yagiteeka mu nsawo bwati ndi wano okubategeeza nti okugoba Museveni essuubi lirimu mmwe muzzeemu mulaba tinaabakulembeze be mulonda abamu amanyi okubagula eitha ne basirika oba ne bakyukira ddala ne batandika kuwagira ebyo bikyamu ndi wano okubategeeza nti tewali muntu mulala agenda kukyusa bulamu bwammwe baganda bange okugyako mmwe mwe muyina okulembera mubakulembere babagoberere yemba mwe tulinamu essuubi mwekolemu omulimu kubanga kino mukisobola njagala okubategeeza
tingawe muze wana wanji omangawe muli wano amazima ga katonda musuguru musebe ntasobola tuta fenana tumalao kasobola yakukuta kuba ntichikumi bali nini olede leyata abasuka mchikumi watano bachamulali dembulago bwebati ndi wano okubabulira baganda bange kimba mwino buyinza oyinza temulina kumwe mweka naye nze bagamba mubuyina ne kubakulembeze kuba mwe mwabalonda omukulembeze yena yena gwemulabanga atandise okukyusa kyusa obulimi bwe temuninda bagamba mugobe gasiya abazenga babagamba bali ku opposition kuba bagamba londe olutuuka gye batuuka nga bakyuka nga batandika kwogera nakyemalira oba mutabani we waddanga naye njagala bategeeza muyina obuyinza mwe musobola obuyinza okutwala mu ngalo zammwe ttaano mwe abantu ababalonda kikakata kummwe omuntu yena yena nga mwe musitula ayinza okuba munnabyabufuzi ayinza okuba omusawo ayinza okuba omusubuzi ayinza okuba omuyimbi ayinza okubeera kyonna kyonna naye bwakeera ku makya n'abanga gwe bakozesa okubakuumira mu buddu mwe muyina eddembe okumuyisanga omulabe kubanga yoyo mulabe wammwe nnamba emu omusajja omu omugezi Malcolm X yatugamba ti nobody can make you a slave without your permission tewali asobola kufuula muddu we okugjako gwe ng'omuwadde olukusa mbasaba temubawalukusa mbasaba temubawalukusa museveni asobola okugula bannabyabufuzi asobola okugula abo abantu betusamu ekitiibwa asobola okugula bannaddiini asobola n'okugula abataka mwabali abataka abamu museveni bagezaako okugula okuyisa olugayu mu ssaabasajja kabaka wa buganda naye museveni weerimba akaalo ka buganda kadda kayinza kasobola nkikulayiri baganda bange njagala okubakyajinga olunaku lwaleero okutandika kati okukola ebikolwa ebyenjawulo ebikolwa ebyenjawulo ebinafuya oluvannyuma bibuunike gavumenti ya Museveni eno kiri mu mateeka kikkirizibwa okwekalakasa kuli mu mateeka nkiddamu okwekalakasa kuli mu mateeka sinnabagamba kokubeera violent tetuli violent era mbadde nga bagamba mbeere non-violent naye ate sirina buyinza buganda muntu yenna kwebaanako mu ngeri yonna yenna gy'asobola okwetagululako abatemu bano Museveni bwe yabajja wano yakozesa mundu wano tuli Luweero kyenze sirina buyinza kubaganda kwerwanako mu ngeri yonna omwogezi omu yagamba the violence is not our option it is just imposed on us by our oppressors fe tuli non-violent era mpreachinga non-violent era mbagamba mbeere baddembe naye ekiseera kigenda kutuuka nga sikyayina moral authority kubagaana kwerwanako mu ngeri gye musobola kwerwanako ekigendererwa kyaffe kubeera na ddembe lyaffe ekigendererwa kyaffe kubeera bantu ekigendererwa kyaffe kubeera free era ekyo tugenda kifuna nga tukozesa embeera yonna kabuli kakodyo konna akegaagisa njagala baganda bange okubategeeza nti abo abapoliisi n'abasirikale be mulaba nabo banyigirizibwa era byenjogera babiwulira era abatono abantuukirya bagamba bobi tulina mmwe mutulwanirire kubanga ebiseera ebimu babakubana nnyo musobole okunyiiga mu ekyabwe naye mukyaganya okwekyawa abantu ba buganda yemwe muli ku soosi yemwe muli ku kyoto tenabadde ebusoga babigirwa baŋŋambe naye lwakikye mutwazika mu buganda ne tubayo okujjako nakyemalira ne tubadiza buganda yammwe baŋŋambye mu abaganda lwaki omusajja ali wali kumpi kibajjako ki omusajja senga atutta bwe yali ejja yatutta emitwalo 50 bbiri abiri
yatuta abasuka mu 15 atenga atatta bangi naye kukirize jajja kutabase naye oluvannyuma lwabyona alina okgenda tasobola kututa fena nantu malayo kale nno njagala okuweereza obubaka baganda baffe abasirikale abapoliisi abasirikale aba UPDF we are not fighting you we are fighting for you atupigane na nyinyi tunawapigania tunawapigania nyinyi tuwache munyongeza nuru sirikali mwana abasirikale nabo baagala eddembe lyabwe nabo baagala okweyagalira mu nsi yaabwe nabo balina abaana abatasoma nabo balina abakyala abapanga bazaala nabo balina bamaama baabwe baagala babeere bulungi balina bataata baabwe nabo balwala nabo baava obaluma nabo banyigirizibwa baalabe baganda baffe abaafiridde somalia waliwo ne gwenalabye nga baamuwamba somalia nga tasobola kuvaayo kubanga ali eyo akolera Museveni business tetulina utawo na bantu abo ne Museveni ali mu business muze mulaba abasirikale genda kuba ne bombo olabe baveterani abaakosebwa mu lutalo bali awo beewalula abalala tebasobola nakwetwala mu kabuyonjo naye sente zaabwe zijja mwana waani bebazigabana bwe abasirikale abali wala abatali mu uniform mumanyi kyekitegeeza okufuna deployment mumanyi kyekitegeeza okufuna promotion naye bali abalabisa amannyo buli wajja bamuwerawo ennyota mwe mumanyi bwe kitwala okufuna omulimu naye bali bazaala omwana ng'olwede alina omulimu mbibagamba mmwe njagala bibake mubwongo muli etuga mulikanganza omusango ngwejjeeko era sinamaliriza muze mulaba obadi bwe bakola muze mulaba obadi bwe bakola mukati bomu kakati nozaze kakati bwe mbadde nzija wano poliisi etusindikidde ekiwandiiko oluvannyuma lw'okufuna information mu embasi ezimu zebulaaya di gavumenti ya Museveni baali bapulaninga okunkolako obulumbaganyi bantimule nga tuli yekabaali mumanyi bulungi baganda bange Museveni ne mutabani we tebampulaningira baagezaako okuntemula nga tuli mu Arua esasi lyakwata driver wange Yasini Kauma era twamuziika de mawokota baagezaako okuntemula esasi lyayita wakati wange nezaake nga tuli e Budondo kaakati baayisiza ekirangiriro baituwandikidde ekipapula batwategedde tibaterarisi bajjagezaako okutta kyagulanyi kale enkuŋŋaana zino muzireke Museveni ne banno yemmwe baterarisi number one manyi bulungi nnyo nze ne mutabani wo kyemumpulaningira baganda bange njagala bategeeza abo tebatunulidde nze tageti yaabwe yemmenze jesi nyimiridde mu kkubo lyabwe kubanga ŋŋamba abantu bange temugenda bafuga lubeerera nolwensonga eyo balina omupango ku bulamu bwange naye njagala okutegeeza Museveni ne mutabani wo n'abo bayeekera banno mukigeze sawa zino nze ng'omuntu ate bino byogera ku lwange manyi nti buli muntu ayagala okuwangaala nyina abaana bato njagala ebbala bako nga bafumbirwa nga bawasa njagala ebbala bako nga batikkirwa naye kati ebyo tebyenkwatako saawa zino njagala ebbategeeza ekiba kyetaagisa kufa nga kyekigenda okununula abantu bange kiberenga katonda bw'ayagala naye njagala ebbategeeza gwe Museveni ne banno tetubatya njagala ebbagamba ebigambo bino nga nkyali mulamu njagala ebbategeeza bino ebigambo nga mbatunudde maaso nti abo abatemu abo ababbi bwe bagezangako ne bantemula ekyokkola mukimanyi ennaku bamanyi bamanyira gye babeera ana abasinga babeera wano mu Uganda bamanya babeera wano mu Buganda kale muntemule batemu mmwe tetugenda kubatya tetugenda kubasiikirira tugenda kwogera bwe kyetulina okwogera ate tujja kukola buli kyetulina okukola kubanga tosobola kufufukaza bantu lubeerera
Iyo kule vila kumuse mubilaba Kadati ya roza kena bafuka rubelela Mubuki ya roza kena bafuka rubelela Bongo mamu jeko wike wende Ya bafuka yeye ne familia ye Baroza divage na fuga Abantu weka boni rubelela Museme ni nebano akasera kamwe Kalika bakatu mse Amen. Ori kumapu media TV Nema puka wende Yagala okutegeza Museveni And let me say this in English so that everybody understands me. We are not scared of you. I know you're after my life and the lives of many other Ugandans. You can come for me, but my people will come for every last one of you. Tuja Bayega. We are peaceful, we are peaceful people. We believe in dialogue. And you, Museveni, we are ready to talk to you if we are discussing your exit. Nchidamu, tulibete katokoke na nalega, tolke na kumfuruma yo. Nyecho bobe chikane, tutia kwe tualira, nganena ujisimu fungizo. Oyo ye chagulani. Kamali nisa batanda bangu. I want to send a message to the international community, to all the donors in the United States of America, in the European Union, and all the international community. You have for so many years supported dictators. Yoweri Museveni, a dictator of 37 years, killing his own people, abusing the law, and violating human rights. It is high time that you stand by the values that you profess. It is high time that you respect the voices of the African people. You have seen the people of Uganda. We are not asking for your assistance. We are asking you to stop sponsoring the dictator. I want to send a message to the people of Africa, the people of Zimbabwe, and all oppressed people in Africa. We stand in solidarity with you. The people of Niger, the people of Gabon, please remember that people power is stronger than people in power. It is high time that Africans are governed by people, not by guns. They must be governed by the will of the people, not by the men with guns. Ekisembera yeddala, yagala okuwa obubaka mwe Baganda bange. Mwe abali e Lubero. Nabagambe baka wempa siwa mwabali wanoka wabulobu ganda wana chiba katatako baganda bangi tuko la chetusobola tutambula ukwetolensio na nga tugezako kusiba ubutapo Museveni bwa ubumule tolobu yambi ila tugeze tubumu siba ila tuongele kusiba Museveni wali kati atose omanyo kutota Museveni avunze Museveni tumutusiza kusenge Okumanti tanda batuta kati Siku manti na yagala nyobu tatuta Meku wanga manyechi nzo kudako Masaba mkoze so mkisaguno baganda bange Mkoze so mkisaguno Kwe waba awecho nacho nechiriwo Mujia kulaba, mujia kufuro bubaka Temutulina angabano na Ngawe mutambudenga mutuwele kela Kwe mutambulanga Abantu wabali wanobo ikaweka Musobolo kweto lo wako ka state house Kama kawekemi Abantu wabali wanobo ikaweka Musobolo kweto lo wako Baganda bange Niwa mkwate manonda Niwa mkwate mchalonda Yagale pategeza akalulu kwa kate kamala Mwino kuwela rende Okukola ekisinga kawo Siwa gambe kola fujo Siwa gambe kola violence Na imu zemu labanti badiki teta Banobo nabona Kwe mwe tolola Abata chaina chakola Aba ina kuwanika uwanisi Masaba mwe kole mwe mwimu Mweke njini mwe kole mwe kukulembeze Bagambe temulindi laba emu piba mwe Temulindi laba mea ba mwe Temulindi laba kansala ba mwe Mwe Yemwe suwiri ya Uganda Sobe mwela banga Waliwe chiriwo Obukele zanga wankokola Okuwa tange chichupa che chamazi Okuwa tange chuogocho Okuwa tanga kakachiko Mwena Mwetuwe labandi wetuti Tuliku kamera zansio nensio netutunu lideto Laba Taina cha asobola kola Atia kuta weba vili basatu matano Kumi Kwa kawendemu
the world is watching us. All the people of Uganda, the world is watching us. We can remove this dictator. He is scared. He knows he's cornered. Amanyi tuwete olodde, amanyi awedde. Temumulinda kujja kutta nze. Nedda, musobole kikola. Esaawa eneba etuuse. Esaawa eneba etuuse. Temunni.